Ochala ba program ojala. Njoo wange ochala ba program ojala wano ku Bukedde TV 1 ngabule job runa ko roko bili Sophie Love. Abamu nakanyomero akendoza za ba ujjazi mukwano jemba itaitira moyo jemukolera jemubera jemusula. Ntubera nga tufune ndoza za mwe aba ujjazi. Nafuna mwe ekyo kuyigala nsonga ujjala we yokubera nga tukonera ku muntu. Kwesola kubera nga ogamba tugambira ku mwagala tugambira ku muntu. Gwamaze naye ebbanga dene nga ina kyabadde akola mukwano nga tutayinza kubeera nga tokimugamba lwano kuwujjala ne mundu wazaza babujjazi bakikoonako so sweet wange olunaku lwaleero tambula nange tulaba babujjazi bo ki kye boogera ku mulamwa guno gwe tulina wiiki eno oguli nti ddala omuntu omutuufu omulabira ku kye omuntu gubanisanye okubeera ng'owasa ayina kuba na bisaanyizo ki tovaawo tambula nange Sophie Love tumanye babujjazi kye baayogedde kale nyabo nawe gye baleko bamputa Shafiki Kainamura. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Saumu tujitwaraganya. Omukyalo mutuufu. Omulabira ku ki? Omukyala anaafumba okumanya abasyala abasinga baba bayaye. Tosobola omukola ky'oyagala. Kati nga gwe Shafik. Gwetulira ku kimbono omukyala nkamutwala akombe ettooke. Kale anti abakyala abakyala babeera n'endowooza nyingi oyinza okufuna omukyala nosooka n'omustadi nga n'onyumya naye n'olaba embeera ze n'olaba oba alina kyakwagalako oba talina kyakwagala just nga laavu ye akwagala bwagazi ku mutima nga kivudde ku mutima gwe aho n'omanya nti nono omukyala alabika osobola kukola ki osobola beera naye naye waliwo omukyala gw'otandika okwogera naye bw'otyo n'atandika ogusaba sente n'olaba kale nga ye kyakwagalako justin sente osobola zigaba naye nga gisinzira engeri kwata mu nsawo omukyala deni omuwe ng'olaba kyetaagisa naye nga si yasoose kugamba tino njagala sente awo abeera ng'akulaga ntino ye ayagala ki ayagala sente katoyo bwa tusobola kumuteeka mu maka era bw'olaba nga bw'atyo bw'ali omuleka munaye n'agenda n'ofuna omulala kale naawe gye balekwa nyabo manya gange nze ninsima Evelyn gyali mulungi oba mwagalawo mwaka etandika omuntu omutuufu anaakuwa eminembe oba anaakwagala ebbanga lyonna omulabira ku kisitwange nze nganze ngamba omuntu omutuufu w'omulabira ng'ayogera mazima nga takulimba amazima ng'ayo naasuubiza n'atuukiriza nga si yo najja okusuubiza nti nina obukadde 10 naye nga talina nga talina yadde ekikumi naye ng'akugamba ninamu 10 naye nga kituufu lwakola ki nga lwalina naye nga soona n'akusuubiza emmotoka nga ne tamanyi na bwe bagigula kati omwami omutuufu yoyo ayogera amazima kikyali kyo ŋŋambira omuwala essaawa eno ng'abuzaabuzibwa alina abaami nga 2 oba 3 naye nga yandiyagadde alondeko omwami omu kati omuntu oyo magezi kigomuwa asalewo atya era asinzirire ku kiku mazima oba n'ebirala abawala nze kyemba kuutire baleme kwagala nnyo sente okwagala kuva ku mutima so si sente yayinza okujja ne sente ze naye nga takwagala so bw'agoberera omuntu alina amazima ng'ate akitegedde nti naye amwagala so si kugoberera n'owe sente ng'ate enkya tajja kukwagala tajja kubeererawo kale nyabo naabe gye baleko amanya bampita abbe senyonjo kitegeera alaikum salaam warahmatullahi wabarakatu saasiba mukwano nina ebizibu byange nganze era kati mukwano mwami abe togera ku muntu omutuufu omulabira ku kigu oyagala ku mutima n'ogamba kamutwale kakumba ettooke saawa eno tewakyali emabegako waliwo naye kati saawa eno embeera yakyuka abaana baayonooneka ne ssente oli akusekera akusekera ng'alaba olina waleeti naye abatali waleeti essanyu lyaggwawo mu bakyala boolaba abo kyogamba abaami ebyokuwasa babiveeko si bonna buli omu alina kyansi ti si buli mukazi nti muyaaye naye saawa eno abasinga obungi batambula na mulembe gwa .com nti baagala ku sente mbeera whatsapp zibeera awo zeenoonya abantu
kati buli kimu embeera weeyimiridde saawa eno nti ssente yonoonye buli kitambula kyobola abantu ennaku zino batiŋŋana laavu tekyali maka kitegeera ekyo ze munnange kyabiwumudde mukama waali wantegekedde omutuufu nja kutambula nonkalenyawo njeralenyao amanya nasari polin omwami mulungi bulungi nnyo kitegeera sitwange twogera ku muntu omutuufu oba omwami omutuufu omwami gwolina gwolabira ku kino ogamba nti ono yasaaniddemu omutima gwange muzaalire n'abaana n'abaana omwami omutuufu ekituufu kiri nti omwami omutuufu omwami akwagala omulabira ku bikolwa bikolwa bitya kati nze okwanga oli awe kati ngoli oli ku bibyo tinza okubanga oli awo nendeeta ekintu nagamba gundi aba akikuwadde aba ngamekule ti aba agambye tino sente zino nzikuwe obuza abe ampadde sente zaaki anga asimanyiza nga nti zitwala era omukyala lwali tozirimu ekyemisana kati awo kijolo nozikwata wano oba nozigaana he kati oba oziganya oba ozikutte kati awo simanyi kati noba oli awe nabeera awo nakuyiza noba oli awo naleeta nakuyiza akalabulabu olinga tunoga omutembe yinajja nagamba mwami olyange nti kulundamu engatto gyoyagala nga takugambanko kigambo nakimu nga tanabakugamba kintu kyonna amazima genyini omusajja bakwagala osikaluga omusajja bujanjagala okitegeera ebikolwa kati oba oli awo agamba oba kati oyina oba oyina oba oli wamu ekisinziira oba oli singa oba oli wamu enakuza naye oyina obeera naani nomubuuza nti obambeera nzeka oyina abaana nti mbayina bameka babiri naye okozesa sente meka olunakuba wiiki amunga wiiki nza okukozesa emitwalo ng'etaano olangazikwa nga talina kigambo kimu kyagenti oba ku miitingi oba ki kati mu butuufu agenda okukugamba ekigambo kyo nti jangu mbeereko naawe oba nkwagala omutima ogugenda bugenzi kuba ebikolwa ebyo byokka byakola nti akola ki musajja ayagala ate switi bana bafa ku sente enjereere abaana b'obuwala bagamba nze omwami atalina sente sizitegeera nti nanjagala mbasinza namuwa mutima gwange musajja ayinza okukuwa sente leero abasajja bakozesa nnyo sente ali namba esinga omusajja ayinza omuwala ayinza okulooza nti njagala sente omusajja atalina sente sisobola kukola ki tayinza kumanya nti alina sente oba talina olensa gwenza okuboza ga leero ate nga tetaziina essaawa eyo alinayo zikuwa olunsi amala kulaba mbeerazo okitegeera kati ate nokirala omusajja okukwagala okwagala yinza okubeera kati nakulaba leero noona mangu omwaka nga akyalaba embeerazo kiwezifaanana neeyisayo bwefaanana kati kwava naye nakola ki anagaana omukyala bika mutuufu andika omuteekamu nange omusembeza mumutima gwange kubamu nayo nakolaki n'omusembezamo nakusembeza mumutima gwe nayo nokolaki nabe nosembe naye ate bano abawala abalowooza nti omusajja atalina sente sigenda naye ekituufu toyinza kumala musajja alina sente n'atalina omukwano ujjala wati wagenza ate olunaku olwaleero kansibe nti ate ofunyemu ekyokuyiga gwe omwami topapa olwokuba omukyala alina hips olwokuba alina figa olwokuba alina bine dene olwokuba yakula bulungi obula fa ku mpisa sofia lafta agenda kubeera nga aswaka ate olunaku olwaleero walula tusigana ate olunaku olwekuna nga bulijjo ffe gujjala kru twewayo okubeera nga tubaweereza mbeere nga mufuna omukwano omulungi gutaliimu kakubagano konna musule bulungi abawejazi bange mbaagala nnyo mweraba ok mukulika eyo mu ndowooza z'abantu oyo ye sophie love abeera abayitaayitamu ng'amanya buli muntu ndowooza ye kiki newakubadde abamu bagamba nze ntya naye nga bawulira ayagala kwogera naye nagamba nyina okuteeseza eggwanga nti eno bukedde ffe kyekyo kyetukola ki kyetukola franka nsaba tusiibulire wano tusiibule tusiibule newakubadde nti bingi nnyo ebisigaddeyo naye n'abasinga abamujja binoonyako ku neeti abantu nga wandiyagadde okubaako kyoteesa mulamwa gwaffe guno omwami yandikozenga biki okulaga mukyala nti ddaladala kituufu yoyo gwandiyagadde okubeera naye osobola oyita ku 8338 noweeza meseji omeseji ejja kuba etuuka straight away nkujjukiza nti ku facebook kwetuli osobola okugenda ku bukedde tv 1 nolikinga you post there your messages tujja kuba tuzisoma wano
Ate oswano ku downloading a show gwebe kunyume deno sigalanga ochaso oje yongeza sina kila che nyongera ko mukama musule bulonji mwera I can show